الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فقنا غاويتي وشواتا عندك بات مبات سيزو كسيبا غاتوغي راكو بانتو أبها كتبوا كو كسيبا أبانتو أبها كتبوا كو كسيبا بيباليوا إلا ممبيريو مفتا عندك نوم مفاسوكا وانا اجتند اجسوكا ويشوكو بانتو منتري أننا ahakati wako okusiba ateekeddwa okubeera muntu nga musiraamu. Twannyonnyola obusiraamu ne tunnyonnyolako ebiwerako ne tulaga nti obusiraamu kakwakkulizo ka buli mulimu gwonna gwonna omuntu gw'alina okukola. Kakwakkulizo buli mulimu gwonna gwonna omusiraamu gw'akola era mulimu gwonna gwonna ogw'obusiraamu. Yani tegubali wa maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Omuntu asobola okugufunamu empeera ku lunaku lw'enkomerero okuggyako ateekeddwa kuba musiraamu. Olw'okuba nti omusomo gwe tusoma gwa budde obugere nti tusoma Ramadhani obudde butambudde, omuntu yandyegombye okubeera nti tugaziyamuko ne tugenda mu busiraamu obukkiriza nga twali tugenze luli, naye nalaba nti kyatwalye obudde bungi ate nga mu butuufu obudde tulina butono. Wiiki tulinayo wiiki ndowooza ekinene ennyo ziringanga mukaaga. Ate tumanya ne mukaaga omwo oyinza okufunamu ekigira ne kikulemesa okusomesa mu wiiki emu. Kati ne tubeera nga tulina okutambula mu bufunze insha Allahu ta'ala tusobole okulaba nti tulina bye tukabalingako okusiba. Kugenda okutandika nga at least tumaze okwetooloola ensonga y'okusiiba ne tuba nga tulina bye tugigusiza biiznillahi ta'ala. Twalaba ekisooka nti ateekeddwa kwa musiraamu ne tunnyonnyola bye twannyonnyola walillahi alhamdu. Then tuddako ekyokubiri nti omuntu ono ateekeddwa okubeera nga muntu mukulu kakati oba nga mukulu era ng'ategeera gwe bayita al mukallaf, alina kubeera nga awalaju oba nga mukallaf yani nga muntu mukulu oba nga tugamba nti omuntu ali mu mbeera ebalibwako amateeka ye mukallaf yani al baligh al aqil, omuntu nga mukulu okusinziira ku mateeka g'obusiraamu ate nga aqilun ng'ate ategeera si mulalu yadde okubeera nga ayinamu ekizibu ku bwongo bwe ekiyinza okumulemesa okutegeera message eba emuweereddwa. So mu mbeera eyo ne tutunuulira nti al mukallaf bafuqaha ne bamwogerako nti al baligh al aqil yani omuntu ono omukulu biki ebiraga nti omuntu mukulu. Twali tutandise naye insha Allahu taala atubyogere. Ekisooka omuntu atwalibwa nti mukulu mu busiraamu kye tutandikiraku kwe kuba nti yeeroteredde. Omuntu singa we yeeroterera atwalibwa nti oyo omuntu akuze era amateeka g'obusiraamu gaba gamulamula nti olwedde muntu mukulu era bavunaanibwa buli tteeka lya busiraamu lyonna lyonna eririko nti omuntu yenna yenna owa bulijjo ateekeddwa okuvunaanibwa etteeka eryo nga olaba amateeka gonna okuggyako zaka ne hajji ebiriko obusobozi nti zaka yeetaaga okuba nti olina nisaabu ate hajji neyeetaagisa omuntu okuba nti alina obusobozi omutwala e Makka okukola emikolo gya hijja. Ama ebisigadde swala kusiiba n'emirimu emirala egisigadde egy'obusiraamu oba okuyisa obulungi abakadde n'emirimu emirungi emirala egitali gundi egitali mpagi za busiraamu, omuntu bwe tugamba nti alamulwako oba avunaana emirimu egyo ateekeddwa okuba nga tugambye ekitende ekisooka okuba nti yeeroteredde. Kasita yeeroterera omwami oba omukyala kubanga tukimanyi bulungi nti abakyala beeroterera n'abasajja bakola ki? Abasajja beeroterera ekyo kimanyiddwa n'abakyala beeroterera dde ekyabwe si kingi nnyo ng'ekyabasajja. Ne tuddako ensonga ey'okubiri nga omukyala kusaidia abakyala okufunwa olubuto oba tugambe nti okugenda mu nsonga oba okufuna olubuto. Kugenda mu nsonga oba okufuna olubuto. Abasinga tutera kukiteeka ku kugenda mu nsonga kokka. Naye tukimanyi bulungi nti omwana asobola okufuna olubuto nga tamaze genda mu nsonga. Yaani lwabadde agenda zigendamu n'afuna olubuto. Afumbiddwa ng'akyali nga tannaba kutandika genda mu nsonga kubanga obusiraamu bukikiriza omwana okufumbirwa
ebbanga lyamalanga obutonde bwe oba sayizi gyalimu ekiseera ekyo n'emyaka gyalimu asobola okwegatta n'omusajja oyo gwaba afumbiddwa abakkirizibwa okufumbizibwa. Kati waliwo n'omulala ng'akeereye tugambe kale kati kitwale bwe tutyo nti akeereye ogenda mu nsonga naye ng'emyaka gy'okufumbirwa gituusizza ali myaka 16 17 yanga oba kale newe giba 15 naye ng'akeereye ogenda mu nsonga wabula aba atandise obufumbo olunaku olwandibadde agenda mu nsonga ate n'abanga yeggatta n'omwami we n'afuna olubuto. Ekyo nno kiba kiraga nti omuntu ono akuze kasitaba hakasa nti olubuto lwafunye lwa mwana nawe ekitabataya g'obusiraamu gaba gamukkatako nga yegakatako muntu ono gwe tugamba nti ayina yeeroteredde oba gwe tugamba nti omukyala agenze mu nsonga noono afunye olubuto yadde tasoose kugenda mu nsonga naye amateeka g'obusiraamu gatandika okubeera nga gamubalwako mu mbeera efaanana bwetyo. Amanya balala bagattako ensonga ya omukyala oba omwana omulenzi oba omuwala okuba nti awezezza emyaka 15 ekyo abamanyi bangi bakiteekako olwa hadithi ya Ibuni Umar radiallahu anhu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama okuba nti yamugaana okugenda mu ntalo ez'enjawulo paka we yatuuka ku lutalo lwa Ghazwat al Khandaq yamugaana mu Badiri n'amugaana mu Uhudi naye ku Ghazwat al Khandaq n'amukkiriza olw'okuba yali atuuse emyaka 15. Abaana bagamba nti no ekyamukkiriza ku lutalo lwa Khandaq yali ayina amaanya yali alaga nti akuze nga ayina ekiwago ekisobola okugenda alwane mu lutalo. Amanya balawongerako akakwakulizo k'okumera enviiri mu bitundu ebyekyama akakwakulizo ako amanya bakongerako eyatuyinza okukabala akakwakulizo ako yes kaliko endaba ez'enjawulo ez'abamanyi naye olw'obufunda bw'obudde tukabale mu bukwakulizo obugamba nti omuntu abeera akuze era abalibwa mu busiraamu ti amateeka g'obusiraamu gamukkatako okuba nti omuntu ono akuze. Mu bufunze tuyinza okugamba nti kugamba omwana omulenzi twagambye nti ayinza okuba twayogedde kweroteera naye ati tuyinza okwongerako ensonga egamba nti n'okuba nti avuddemu amazzi agazaala asobola okuba nga teyeroteranga n'awasa n'avaamu amazzi agazaala naye amazzi gano agazaala gaba gayina kuba nga gamuvuddemu na bwagazi yani yeegasse n'omukyala n'abeera ng'avaamu amazzi agazaala yadde abadde teyeeroterangako tugamba nti olw'okuba amazzi agazaala gamuvuddemu omwana ono oba omulenzi ono aba akuze kubanga mu busiraamu kikkirizibwa okuwasa omwana omulenzi okuwasa nga tannaba kweroterera nga bwe tugambye nti kikkirizibwa omwana omuwala okufumbirwa nga tannaba kugenda mu nsonga z'abakyala eza buli mwezi. Amazzi gano oluusi gavaawo mu mbeera ez'enjawulo naye twogedde ku bintu ku makubo agakkirizibwa amoli ajja kuleeta ekigambo nti omwana yeezanyisizza na amazzi ne gamuvaamu tugamba nti yes era aba akuze yadde ekkubo lyategereddemu nti akuze libadde ekkubo kyamu era lizambi ddene omwana okuba nti oba omusajja yena alina okuba nti yeezanyisazanyisa oba omukyala okuba nti yeezanyisa ne yeenyonyogera okulaba nti avaamu amazzi oba amala kikyamu kikyamu nnyonnyini ddala naye ate era tukyogerako mu mbeera nti singa kibeerawo naddala mu kuvaamu amazzi agazaala ne kituuka ku muntu ekyo tekijjawo bukakafu bwa tteeka nti omuntu ono aba akuze era kiringangawe tugamba nti omwana omuwala tusaba Allah atutaase n'abeera nga akoze obwenzi ne yeegatta n'omusajja abadde tagendangako mu nsonga n'alowooza nti taafune lubuto agenda okugira bw'ati ng'afunye olubuto ng'agaze nali sisuubira nti bigendera kubeera bwe biti agenze mu bwenzi tusaba Allah ataase era asumye ne baganda baffe abagwa mu zambi eryo naffe atutaase okuligwamu era naffe mu mbeera yeemu atusonyiwa amazambi gaffe gonna getuba tuguddemu so yadde tuba tukitegedde mu kkubo nti yayitse mu kkubo kyamu okutegeera nti mukulu wabula era kisigala nti omuntu ono
aba abalibwa nti akuze yadde abadde ayise mu bwenzi okubeera nti afuna olubuto olulaze nti ye nga ye muntu mukulu. Okwo nno kyetugamba nti awo bye tuyinza okwogera ku kukula kw'omuntu by'omu bufunze. Tugambye okuvaamu amazzi agazaala ge gamuvaamu eitha n'okwerooterera oba nga gamuvaamu atunula naye nga gamuvaamu n'obwagazi. Tugaa emyaka 15 ne tugamba n'okumera enviiri mu bitundu by'ekyama. Ku mukyala ne twongerako ebintu bibiri, okugenda mu nsonga n'okufuna olubuto oba okufuna olubuto. Ebyo ebintu bitaano bye biraga nti omuntu aba akuze era wano amateeka g'obusiraamu gaaga muvunaanwa. Mu kaseera kano twogera kusiiba, tugamba nti aba ahakatibwako okusiiba era ne waabeera ng'abadde obadde n'omwana omuto otambudde naye muzze mu hijja oba mu umura ng'abadde tannakula bwatyo oba mwana muwala mubadde mujja mutuuse e Madina masalan olunaku olusoose lwenyini nagenda mu nsonga. Kawala ko kabadde kawala nga myaka 13, 12 noga tugende nako mu umura oba tugende nako mu hijja. Mbadde mukyali Madina nagenda mu nsonga, mbadde temunnavaayo n'azivaamu. Tugambe aba agenda kukola ihraamu ayingira mizizo ng'agiyingiramu nga muntu mukulu era aba agenda kubalwako hijja ye nti akoze hijja ye ey'omu busiraamu gye bayita hijjatul isilaamu era aba amaze okutuukiriza empagi ya hijja. Kye kimu n'omwana omulenzi singa yeerotera era ekyo kyaliwo ku Ibn Abi Hatim yali atambulira na mutabani we gundi Abu Hatim yali atambulira na mutabani we Ibn Abi Hatim basajja bana hadith nyo basajja bakakensa baba tuke dhil hulaifa. Ibn Abi Hatim ne yeerotera n'agamba tatawe nti neerotedde tatawe n'asanyuka nnyo kubanga ebiseera ebyo aba basajja Ibn Abi Hatim yafamaha gwa bisatu n'ezigwamu bisatu n'egigwamu taata we yafa mu bibiri ne sikyajjukira bulungi nnyo naye nga baali mu myaka egyo baali ku mulembe gwa Bukhari Muslimu kubanga ya baali ku mulembe gwa Bukhari ne Muslimu ne Imam Ahmad n'abalala gwe mulembe ogwo bonna kwe baaliko yadde baali baawukanya ebibuga. Kyenjagaddemu nti ono taata Abu Hatim Arrazi bwe yali atambudde ne mutabani we ne yeerooterera nga bali dhil hulaifa kyamusanyusa nnyo kubanga enkeera yali agenda kugenda mu ihram agenda akole hijja ey'obusiraamu yani atuukirize empagi y'obusiraamu kubanga agituukiriza nga muntu mukulu. Kaswira awo tuli wamu nti kyandibadde kimunakuwazza omwana ono okubeera nti yadde yandisanyuse nti akoze hijja naye ate yandibadde akyakatibwako hijja ate ebiseera byawe byali bya ngamiya ngu bina kutambulira ku ngamiya. So ekyo twagalamu nti n'abanga asobola okugenda mu mizizo gya hijja ne umra ng'ali mu mbeera ey'omuntu omukulu yani ng'ali mu myaka oledde egy'obukulu n'asobola okubeera nti empagi y'obusiraamu agituukiriza. Awo nno tuluddewoko akatonotono naye awo ndooza tuveewo olw'okuba nti nsuubira ebitegerekese mu mbeera yaabyo ebyo nno naye nga sinnavaawo kino kiri mu mbeera nti ebintu bino byonna birina kuba nga bize naturally. Tekibeerawo nti omwana omuwala afune indisiti menses bayinza tomanya bayinza ziindyusinga neva no oba omwana yennyini okutwala obugundi ekyo kiba kyetaaga okuddamu okwetegeeza waffe singa menses ziba induced menstruation period eba ziba induced nga obudde bwazo bwadde tebunatuuka alafu omwana ono abalibwako nti akuze oba omwana omulenzi n'abanga kati tugamba nti amazzi agazaala gayina kuyita mu bifo era ebizaala ama singa bagamujja ku mugongo oba ne gamuva mu kitundu ekirala obanga aho ekyo kiba kyetaaga kwetegereza ate ku lwakyo wabula ne twogerako the normal cases omuntu nga afunye ebintu ebyo in the normal cases omuntu oyo abalibwako nti aba muntu mukulu. Ama al-aqil omuntu ategeera amanyiddwa nti aba kyennyume ky'oyo
omulalu era omulalu yoyo atalina magezi atategeera waliwo omulalu nga mulalu ddala akuba amayinja ne wabeerawo omulalu oyo gwe tuyinza okugamba mu luganda balina engeri gye bakyogera naye kale katugendere ku lulimi engeri gye kyogerwogeramu nti zolo zolo batera okikikozesa ku muntu ali awo ng'ayika endusu talina tugamba talina maanyi gakuba amayinja naye ng'ali awo tategeerera nga tategeera kati ekikulu mu byonna kye twetaaga wano ye muntu kubeera nga tategeera ng'abantu abalala bakola ki bwe bategeera yaani nga mulalu seetaaga nnyo okunnyonnyola philosophical bundi terms ez'obulalu nti obulalu ateekeddwa okuba nga kyonna kino ne kino kino aa nsuubira nti buli omu ddala sa abali muno buli omu ategeera singa tugamba nti gundi yagudde eddalu tiwakasa yagudde eddalu nti yagudde eddalu oba otegeera butegeezi kye bayita okuggwa eddalu oba tuli wamu so omuntu singa agamba nti yagudde eddalu oba otegeera butegeezi tetwetaaga genda mu psychiatric terms tunyonyole nti okugwa eddalu obwongo bwa bukuuse bwe buti nebwe buti nebwe buti gundi zino we zeegatta waya zino ne waya eno ne waya eri ne eri we zeegatta mu budde bwe buti la ebyo biba bigenda tukutwala obudde ate olusinga tebiina tebizanvuma nga tebizanvuma so nga kye twetaaga kwe kumanya nti yes omuntu omulalu takakatibwako kusiiba takakatibwako kusiiba wabula omuntu ono omulalu abaffe waliwo obulalu banahadiisi bo balina engeri gye bakireetamu nti abaffe omulalu singa aba mulalu nga oluusi aba mulalu at times obudde obulala n'abeera nga mulamu ekyo kiddayo wabeera mulamu tugamba nti okusiba kuba kumukatako waliwo kye bayita aljununu mutakatti aljununu almutakatti okulaluka okutukakutuka nti ero kweziri olulala teziriiko bw'aba amize empeke ze abeera mulamu bulungi naye gwe empeke ziggweewo ojja kulaba allahu musta'an saba allah ataasa obulalu nga omuntu ng'oyo olwo nno tugamba nti ebbanga lyamala ng'ategeera okusiiba kuba kumukakatako naye bw'aba tategeera okusiiba kuba tekumubalwako era kuba tekumukakatako waliwo bingi ebigenda mwawo netwebuuza nti abaffe singa alaluka wakati w'olunaku abadde musajja nga tumanyi nti oluusi amanyi okulalukamu kusaba allah ttaase baganda afabawonye kubanga bannange si kigezo kyangu okuba ne munno nga mulalu naye tuyinza okwebuuza nti abaffe omuntu ono singa alaluka wakati w'olunaku abaffe olunaku lwe luba lukkirizibwa ebyo kiddeyo masala ga niya wetunaba tutuuse oba omuwalimwa agero tusomesa niya bw'anaaba atuuseyo ku niya ajja kuba atunyonnyola abaffe enniya eno omuntu singa afuna aridu min al awaridu naye nga mbufunze tugamba omuntu oyo kiriddibwamu mu bugazi kyensuubira naye nga mbufunze olunaku luba lufu era kyekimu n'okuba nti yakedde mulalu n'atereera wakati w'olunaku olunaku bamugamba nti genda mu maaso n'okusiiba toddamu kulya kintu mu lunaku olw'emizizo gy'olunaku lwa ramadan naye ate olunaku oba ogenda dduliwa nga ramadaani akoze eki awedde ekyo nno kiddayo nti niya ya ramadaani omuntu alina gireeta ggulo limu alina kusula ng'agireese bwe tugamba okusula ng'agireese saagala agenda nnyo masala ga niya naye olw'okuba nti kizzeewo tugamba nti okusula ng'agireese kitegeeza nti emmambya terina kusala fajiri don emmambya terina kusala okuggyako omuntu oyo ng'amaze okakasa nti agenda kusiiba kitegeeza ayinza okumala ekiro kiramba nga tekakasa oba anaasiiba naye bwe tugamba nti emambya esala kusawa nga mwenda in some countries at some times of the year ne tugamba nti yes emambya esala kusawa nga mwenda ku munana kitundu naagaa naye enkyakasiiba abadde awo nga tekakasa naga
nekyakansiibe olwo nno okusiiba kwe kuba kugenda mu balwako yadde asigazayo eddakiika asatu nago akansiibe alidde eddaaka oba talidde ekyo kirala ama masala agamba nti alina kusula okuva ekiro okuva bwe tugamba okusula abantu abalowooza nti olina kuviira ddala matala ku magaribi oba kweisha oba okwebakaolebaka olusooka nedda kyebategeeza nti olina okuba nti toyingira mu lunaku okugyako ng'omaze okuleeta nijja ey'okusiiba olunaku olwo ate ng'ekituyingiza mu lunaku lwa Ramadaani ebeera kuba kusala kwa mambya kyekituyingiza mu lunaku olwa Ramadaani so twali twogera ku muntu omulalu nti omulalu yenna yenna bw'abanga obulalu bwe si bwalubeerera nga oluusi abeera mulalu oluusi n'atabeera mulalu mu busiraamu Ramadaani ye esigala Ramadaani ye esigala ekola ki waabeerera obulamu obusiraamu bumukkiriza okubeera nti asiiba naye waalaluka era nga bumugamba nti munnange ezo ennaku z'olaluseemu ojja kubeera nti ate zitunulwamu zibeere nga olw'okuba nti obulalu bwe bwagufuusenga bulwadde obusuubirwa okuwona abamanyi basobola okukinuya nayo ngaati ojja kusiiba ennaku ezo insha allahu taala obeere nga ozirwa Muganda waffe abuuza what do other scholars say about intention here at the beginning of Ramadan. Ekibuuzo kya intention mutuufu badde nsaba okkirize kijja kuddibwamu omwalimu ojja kiterekera omwalimu agenda okusomesa ku intention ya Ramadan yajja okuba nti akuddamu otherwise njagala tutambule ku nsonga eno tubeere nga tugitambuza tubeereko ne wetutuuka insha allahu taala waliwo omuntu oluusi kyetugamba nti omuntu ono ateekeddwa okubeera yesi nga ategeera bulungi era mu bategeera obulungi tujjamu n'omuntu agw'ensimbu oba afeyintinze oyo aba yeetaaga okwetegereza omuntu singa yuguma alaihi aba takyakakatibwaho okusiiba paka kugamba singa obwongo oba fainting oba naluzinga consciousness aba takyakakatibwaho okusiiba era aba asigala obusiraamu bumugamba nti onaaba ovudde mu mbeera eyo oddamu n'osiiba olunaku olwo mu kifo kyalwo n'osiibamu olunaku olulala mu mbeera efaananako bwetyo tulina abantu tubadde twogera nti ateekeddwa okubeera nga musilimu mukallafin qadirun ateekeddwa okuba nga asobola bulungi ateekeddwa okuba nga asobola bulungi okusiiba al qudra fi siyam kitegeeza kubeera nti omuntu ono laisa bimaridin oba laisa biajizin ateekeddwa okubeera nga asobola obusobozi bwono bwe twogerako kwe kubeera nti talemereddwa yaani obulamu bwe busobola okubeerawo n'asobola okusiiba oba asobola okusiiba nga talina buzibu afunye wano kijjamu omuntu omulwadde n'omukadde omukyala ow'olubuto omukyala ayonsa bano bonna bonna tetubatunu bonna yulhaquuna bilmarid yulhaquuna bilmarid babeera nga bazziwaayo bafaananyizibwa omuntu omulwadde nti yaani omukadde ayinza okuba si mulwadde naye ebiseera ebisinga era ogenda okwesanga waatuukira okulemererwa okusiiba aba alina ekirwadde ekimulemeseza okukola ki okusiiba ama al hamid mukyala olubuto ekiba kigenda omugaana okusiiba kwe kutya obuzibu obuyinza okuva mu ki mu kusiiba singa asiiba nga wa lubuto ate n'omuntu omulwadde naye ekimulemesa okusiiba kwe kuba nti tutya nti singa asiiba asobola okufuna obuzibu oba n'afunya omwana ali mu lubuto n'afuna obuki obuzibu era y'ensonga y'emu ku muntu ku mukyala ayonsa nti ye kennyini asobola singa asigala ayonsa ng'ate asiibye asobola okubeera nti kiviiramu
y'okufuna obuzibu oba omwana gwayonsa okubeera nti afuna obuzibu mu mbeera ng'eyo. Okulemererwa bwe tuba nga tugenze maaso okunnyonnyola kulimu ebiteeko ebiri. Omuntu gwe tugamba nti alemereddwa okusiiba kirimu emiteeko ebiri. Waliwo okulemererwa attari, okulemererwa okugwawo obugwi, naye tugamba nti obulwadde omuntu omusujja gumugwiridde ng'atusuubira nti okulemererwa okwo kugenda kuvaawo. Okulemererwa okwo nga tusuubira nti kugenda kuvaawo. Ng'obulwadde olaba nti omusujja malaria oba typhoid oba obulwadde obulala ne bugwira omuntu tasobola kusiiba n'abeera nga yeerekereza okusiba ennaku nga 2-3 n'addamu n'akola ki? N'asiira yalina ennamula ye. Naye era naye tumugamba nti okusiba sooka okuleke olwa aya Allah egamba nti waman kana min maridan au ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Singa omuntu tumusanga nga singa omuntu aba mulwadde oba nga ali mu lugendo akkirizibwa okubeera nti aliwo ennaku ali wa mu nnaku ezikola ki? Ezigenda okujja ezitali za Ramadan. Ono awo gwe twogeddeko bwe tugamba nti mulwadde alina obulwadde obugenda okuvaawo oluvannyuma lw'akabanga, oyo aba agenda kuliwa buli taliisa. Ama bwe tutunuulira omuntu omulwadde nga daimu la yuruja zawaluhu, ngera Allah gwe yagamba nti wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun taamu miskin. Singa obunafu bwe n'okulemererwa kw'okusiiba kubeera mu mbeera nti tasobola, nga omuntu ono okulemererwa kw'okusiiba ali mu mbeera yaabo nga tetumusuubira kubeera nti ajja kusobola okuddamu okufuna amaanyi obwafu n'obusobozi obukola ki? Obusiiba. Kati ng'ogeza omuntu nga alina diabetes, bazijjanjabye zigaanye oba sukaali, bamujjanjabye agaanye, nga temusuubirayo gamba nti omuntu ono asobola okukola ki? Okuwona oyo n'abeera nga oba n'ekiba nga si ekyo, naye bwe tugambe nti obulwadde bonna bonna kasita bubeera nga tebusuubirwa kuwona ate nga bugenda mulemesa okusiiba, ono nno Allah gw'ayogerako nti omuntu abeera ng'ali mu mbeera etasobola kusiiba ayina okubeera nti fidyatun taamu miskin, awaayo omutango ogw'okuliisa bamasaakin. Awaayo omutango ogw'okuliisa bamasaakin. Era Ibn Abbas ono yagamba nti ono asheikhu wa sheikhatu idha kana la yutiqani assawmu fa yut'imani an kulli yawmin miskina. Ibn Abbas atugamba nti omusajja omukadde n'omukyala omukadde abakuze emyaka bwe baba nga tebasobola kusiiba baba bagenda kukola ki? Kuliisa abantu abalala mu kifo ky'okusiiba. Era wano Ibn Abbas bwati wakiraba, naye tutunuulira nti Ibn Abbas ye bwati wennyonnyola aya. Ama omuntu bukyabwe alina okuliisa, nsuubira eyo topiki yandibadde egenda kujja, tujja kubeera nga tugikoonako oluvannyuma kubanga tulinayo nti abaffe omuntu bw'aba asazeewo okuliisa aliisa atya, era aba agenda kuliisa kyenkana ki, aliisa biki n'ebigwa mu kkoyo eyo. Nsuubira ebyo tujja biraba oluvannyuma insha allahu taala. Singa obukulu kasita leero tumazeeyo baani wakati wak'okusiiba, tugambye nti abantu wakati wak'okusiiba twogedde ateekeddwa kubanga musiraamu nga mukallaf, yani nga akati wakamateeka g'obusiraamu ng'oyo ye muntu nga mukulu mu mateeka g'obusiraamu. Ne twogera ebimufuula nti mukulu by'ebintu bitaano, tugambye ateekeddwa eyo okuba nti yeeroteredde obanga avuddemu amazzi agazaala, awezze emyaka 15 oba ameze enviiri mu bitundu eby'ekyama, wabeera mukyala n'abeera nga agenze mu nsonga oba n'abeera nga afunye olubuto. Ebintu bitaano ne tugamba nti ekimu ku kirala ekikulu omuntu ti akati wakwateka obusiraamu kwe kubeera nti ategeera, kitegeeza talina kubeera mulalu oba zolo oba gwandigambye nti zonto. Ne tulaba ensonga
eyokusatu kwe kubeera nti alina obusobozi obw'omubiri kubanga okusiiba ibaada ya mubiri bw'abeera mulwadde tulabye nti obusiraamu bumusonyiwa okusiiba nemugamba nti obanga obulwadde busuubirwa okuwona aliwe bw'oba tebusuubira kuwona aliise ne tugamba ekyokuliisa tugenda kiraba insha allahu taala naye wali byonna tuddayo nti rufia alqalam an thalathatin hadisi etulaga lwaki omuntu omulalu takkirizibwa n'omuntu n'omwana omuto kyebakakatibwako okusiiba ye hadisi egamba nti rufia alqalam an thalathatin عن النائم حتى يستيقظ وعن الصغير حتى يبلغ وعن المجنون حتى يفيق كلامه تواندي كمريمو جيكولي دوان توانو ومانغا ندالي من مهمتامو عن النائم حتى يستيقظ ومونتوي بس حكا نغازوكس وعن الصغير حتى يبلغ نومان ومطب حكا نغاكوز enkula ensiraamu kugamba emyaka egy'obusiraamu oba okukula okw'obusiraamu okw'amateeka g'obusiraamu wa anil majnuuni hatta yafiika n'omuntu omulwadde ng'alina ekizibu ku bwongo paka nga azza engulu n'awona eddalu lye wallahu alam wasalli allahumma ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim waba waliwo kirina ekibuuzo tubibuuze mu dakiika entonotono mbeere ng'ate mbasiibula insha allah